yesawa yesawa chabula nyakute tochi okumanti tuli mu rumbu bolumi muchi Uganda kununule gwanga lyaffe basebo ne banyabo twese ku kisinde okubanti tugenda kubanga tulwanirire gwanga lyaffe ngakye twasookeddeko njagala okusooka okwebaza Maama Nsasagge nebaze kyeyamaani Maama Nsasagge, basebo ne banyabo, kyamaani Nyanzi, mwenna abatannaba kutunula kuzibula, bannange tubasaba mutunule. Bamaama ne bataata mutunule, eggwanga linnyikiddwa. Bamaama tuli mu buwambe, abazungu batufuga emyaka 7 nga batufugira ku mmundu. Pulezidenti Museveni atufuze emyaka 3-5 atufugidde ku mmundu. Kye kiseera ye ssaawa tuveeyo tuyimirire ku makulu gaffe ate tutambule. People power. Our power. People power.